Munnange Walutta eyatanula emboozi ye yacamula abaagenda okulya ebigagu ne wabulawo alumba empoloogerwa. Bwe yalojja Mukonzi eyagoba Nalubongo mu biro bya Mutaliza Mutindangezi mutabani wa Girikkanda Muwundamyoyo ne mutabani we Tetebbwa Naggwadda. Laba nabo ne banyeenya amajoba ne batuuka okugenda e Bulundambogo nga beewuunya ekyagwawo mu biro ebyo. Okugalaata okwo y'eneeba entabiro y'okunigga mu kanyomero kaabyo. Ntegeeza bye ntegese eby'olulimi Oluganda mu budde buno omutambuze mw'ayawukanira n'ekisalabwe. Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro nze nkedde okubalingizaako nti mutya nno yonna yonna gye muli. Lugaba yeebale okutukolerayo olunaku luno olulala. Wano e Johannesburg ne Kings ekire ky'enkuba kyegiriisa. Ekire ky'enkuba kyegiriisa ng'ekigotta entula bw'olaba kiri mu ttaka nga kya mugwagwa. Nange nno nkutte enkanga ya Kulunkalu tutandikire awo okupoloota kubanga ababadde batabukidde oluzingo mubeeko engeri gye mulindako akatono ng'omwayi bw'alinda namunwe n'akula. Nange eno naagwa ku bino ng'omusiisiirwa bw'agwa ku lumondo w'empale. Naye bataayi amaddu g'ennyama ge gassa emmandu e Masajja ku nze nti ate bino nange tebindeeteremu engeri ya kwegamba n'alaba nfuuka mu ngeri ya lwabali ba bazzukulu ba Nnambi okwetoloola emiyaji nti tuloga akafumbe. Kye muba mukola mwegulireyo kopi muwulire bino bye ndojja. Mwegulireyo kopi muwulire ekinogezi wadde nga ssebeejagira buguzi ennamula y'emulemesa. Kye muba mukola temulinda kaabi kukaabira mu magandaazi naye mwegulireyo kopi gano nammwe mulyoke mugalabe oba nga tegaabaleetere kutyaba gasekkesa. Kantumireko Mutaayi owa Global Investments awo e Durban ku Zumasha House awo e Durban. Omukulu Director Muwonge agamba atya? Ate agamba atya Hajati Zaina naawe nkutumiddeko mu ngeri ey'enjawulo. Abange we mmala okulya simalirawo byange nze mbaagaliza lya nkakyagga eyeefunidde kabwege w'enjakira.